omwaka guno ng'abantu bavu olw'embeera y'omuggalo ogwakose ennyo ennyingiza yaabwe era bangi bizinensi zaabwe teziddanga ngulu. Wabula waliwo semaduuka wa S&S esangibwa ku luguudo oludda Entebbe Enkumba. Abagikulira bategeezezza ng'e basaze ku bbeeyi ebintu bye batunda kisobozese bannansi okufuna bye baagala mu nnaku enkulu. Omulabi wa BBS Telefina yangu wa ku S&S supermarket oja tusanga Enkumba, Entebbe, oja tusanga ne Kansanga ku UK Mall. Bwe tununira awali low price oba delicious low price bwe kintu twachi jeko sente twachi discounting ze oja kukakanangwa o savings kinene ate ne kyala kanuka discount kaliwola banga tono. Bano batunda ebintu eby'enjawulo gamba ng'ebyokunywa, ebyokulya, ebyamasannyalaze n'ebirala. Nekya tulina enteekateeka omuntu wa shopping emitwalo 10 okusuka tujamuwa ekirabo. Ebirabo bine eno ffe tubimanyi kubanga twaga tumu surprising. So we spending emitwalo 10 otereke receipt yo oba osindikira ekifaananyi nti ospending emitwalo 10 n'okusukawo ku namba yange eno 0771 abiri mutano kyenda mukaga 15. Regan Rubega ngono mukugo munziyo kanyazi semaduka agamba nti wadenga maduka manji gatunulide kufuna sente abantu bavu tebali na nsimbi kwe kusalawo okudiza ku bakasitoma babwe. Omugaso inti abantu baspendinga sente mu Christmas ate banyonya wa wali emiwendo emikakamu rensonga fetwaze ne program yo ku discountinga hampers eroga kisanga Entebbe ogea kisanga ne Kansanga. Titus Jemba, BBS Telefina, Gambuuze.